kya roadmap electoral commission. Electoral commission eri subordinate oba ekolera wansi wa executive kyokka ne parliament eyinako obuyinza. Nolwekyo ekyokufuma kwa roadmap tekijjawo birina kukolebwa. Roadmap eyo tevudde mu ggulu n'egwa, ekoleddwa bantu, era abantu abo abagikoze bwe babanga kitundu ky'abo abaagala Uganda ebeere n'emirembe era bannayuganda bawuliziganye, n'ebyo ebikoleddwa bisobola okuvunjagibwa n'ebigattibwamu ebyo ebirina okukolebwa. Roadmap eyo esobola okubeera kitundu butundu ku ebyo birina okukolebwa, nti kino kigenda kukolebwa naye nga kinaba kukolebwa kino kisookewo. N'olwekyo sirowooza nti roadmap tugitwale nga road block eremesa okukola ebituufu ebirina okukolebwa nsona bagenda mu kalulu, kubanga sirowooza nti electoral commission nayo nti ezuukuka ku makya nga ekigendererwa kyayo kuyisa buyisa mu kukola bukozi mukolo guyite egambe nti twamaliriza ogwaffe batusasule. Sirowooza nti ekigendererwa kyayo kitundu era erina okuba ekitundu n'ekyobuvunaanyizibwa okutwala Uganda ku kkubo erya demokrasiya ne ssemateeka anaawangala n'akuuma abaana n'abazzukulu.